So ebibiina bino byonna byegasse okuleeta abavubuka wamu boogere ekintu kimu. Ekizibu kiri ku ki? Ku lwaki tetubalaba mu bifo ebirala ebisaana okubeeramu abavubuka. So bazze wano okuyiga ku bannaabwe neera okuyiga ku bantu abagenda obasomesa. And I'm speaking to the young ladies in this room. If you're a victim of sexual violence, the chances that you will succeed in your bid are very limited. It will tamper with your self-confidence as a woman. So you will not be able to deliver the way you should. So, ebintu ng'ebyo leero bali kulaba abakyala mu bukulembeze bali batya. So n'ebintu ebirala. Your campaign. Know how to navigate all those. Navigate the patriarchy in your communities and your. Zenga sawa wandisi wa UPC Fred Ebil nzengambie abantu bonna mukibiyala mukube bidomola mukube buli kimu eki oba masepiki kasamula bo muntu yenanga awamba abavubuka. Because kino kiseera kya abavubuka bafe okola. Baba we ekiseera kyabwe bakole lwakuba Uganda kati eyimiridde ku bavubuka. Bebaline amaanya gokola kulaba nti neggwanga lyaffe ligenda mu maaso. So tetukiriza era tukivumirira.